no, please. Maggie, I just want you to pardon me for everything. Kubanga ekyakoleddwa oba ekikoleddwa, it's done. It's done. You're just saying it's done. Kulinga okulya emmere. Wase muntu. I'm just saying it's done, just like that. Sigezaako kubeera proud naye ekyo kyawedde. Second. Chawed. And you're proud. I'm not saying that I'm proud, please. Wobadde oŋŋamba wano omusajja ng'eyatufuukidde ekizibu ekyo kiwedde. Ati kizibu kufuna byapa mbadde nkola kyonna kye mbadde nsobola mbadde nkola. Byapa yabikuweeka. Naye okutta tekwali mu kino ekintu okutta tekwali. Kankubuuze. Omusajja oyo obadde omwagala. Nayigaga. Oko botya. Ndebulungi oli otya. Ndebulungi. Mpozi iwe. Nze Obulamu bukoba ki? bulungi twambona. Ndikubona. Oliko Ayagala wena. Ebyo bidi bintu byange. Aye banobeire wabulirawo. Obuze. Nze. Nze mbayo. Yoba nkobete kuno ku kyalo mbako kubanga ntimbeyo n'emirimu mingi giti. Mbeyo n'emirimu mbeyo mu mirimu. Ngemagania kugule nagemagania kugule okwanika ku buduma. Kale nti webye ni mironga wobidi. Ondi buli kamu kagema ku. Kagamba oli kazimi. Mutwala tujje wa munjao. Choka wana namukose. Nali ndoza nti wajja mu kibuga. Nga mu kibuga anonyayo. Ate banonyayo kyabajjayo. Nze tisobola kibuga nsobola kyalo. Wanji. Ndwachi. Wano we nsobola nazunga kunajja ku wano najja kwe. Etaji. Mu kibuga balabera okwachayo azunga. Tiendayo. Tienda sigalange eno mu kyalo. Kino ekyalo kyenenda. Aye namukose. Fiki oli otya? Ndi bulungi. Olina kyomanja? Sikubanja. Nagamba nze nkubeererawo nnyo munnange. Kyankoledde kyekyo. Kiki Renita ng'oyagala kumu? Renita? Oyo bamuyita Friki. Yangambye ayagala kwogerako naawe. Naye muvubuka mulungi talina buzibu kuba nze ebbanga lyemulabidde lyeddene. Talina buzibu era ngenda fulumakoko wali ebweru mugira mwogerezeganya. Tetwoga tetwakwogera nga naawe tuddawo. Sisobola naawe byammwe bya babiri. Kati Friki omwana waffe akyali muto. Mulaba. Mwegendereze munnaaye. Kangende nno ne wali amazzi. Lwaki tosigadde ba? Nno amazzi gakunywa mwogere ebintu byammwe nga nandinde ku lucupa lw'amazzi. Ate mwagala nkala eminiro. Kankomewe. Kale, naye nzizi. Friki munnaaye weebeereremu oyo mwana waffe muto nnyo. Nze mwandi. Ndi kyekino. Wano si wansura just wamukwano gwange. Chichi. Mukwano gwonga mukyafu. Just abadde tamanyi. Mukasasiro. Kyatono kasasiro kyogamba ntudde mu kasasiro. Bwana okulabikira bulungi. Tewandabikira bulungi era abasinga ewange tujja kugenda ewange. Yesu akuba badde alinako wagenze nga alina n'ebisumuluzo. Koze kantu ewange ngira mulinda tate ntudde. Lwaki tetugendewo? Tugenda kugenda naye wange walako. Nate kati n'ebisumuluzo yalina. Tekitugasa kugenda nga ebisumuluzo yalina. So want to know the mass. It's okay. No, kulaba oli so sympathetic. Of course I have to. Taina chiangola. Just wakati planya filani ya kumubba tuduka tugende. Maggie, please. Kwali kumubba tuduka tugende sikumutta. Listen. Ense no giraba. Ense tambulira ku speed ya manyi nnyo. Eyina entambula eyayo.
gwe bw'ogamba mbuno kodaawo odde mu kuzeerera biki ensi eba ekulese ontegeera kino kyawedde kati kubaza step eddako kyekikulu ontegeera step twalina kukola emu kugumiikiriza paka twandifunye ebyapa ebbanga lyetumaze ffenna olimanyi abaana tubazadde okay I'm sorry nigondeetera okuleekaanira oba okuba ogole okujjako ng'oŋŋamba nti omusajja oyo atonzize mu bye twavaamu oba bye twavuddemu nti omusajja oyo badde omwagala nga yitaata w'abaana nga siyenzi. What is wrong with you? No, but that I can understand. Nenkugambye bye tubireke oli awo olaga nga anyoleddwa ennyo kiki. Toyinamu na mutima gutidde namu ku kintu ky'okoze. Maggie, please. What went wrong with you, gwe? Olaba ensi gye tulimu. Eduka speed ya yiri nti ate olina kutambula nayo. Gwe towulirangako ensi emu oli yalina munaddiini n'akwata ebintu ttaka biki bizimbe byonna ebyeddiini n'abitunda. Weeringa ku bana booveire. Ndina nambeire engoye. Kose ebintu bino twabyogerako. Nakoba ntya ku kyokuvaala ngoyidde wange. Ntali bukunya nti oba ndi bwereere. Ngoye. Namukose nakukoba bulungi bwoboyidde wange. Kasita kikwedda mu mutwe nti olija wanayigaga. Obuntu buno obulago omubiri buno nze kibwenda wange. Kati wambanga lwembeere nenza okwambala. Ende eriwa wana. Lwaki era lw'oyambala ng'oyidde wange oyenda kwetega musaada wange. Nga musaada wo mwenda kuki. Musaada wo wanaliwa. Ali mu nnumba. Ate ajja fuluma. Nga lwaki tafuluma gano makaage oyenda abeeyo ng'alambeire dafuluma idda akwagana abone bunene obuntu bw'ojja ng'olaga mati akwagane abone ng'omubiri ogulesaawo kikyoyenda mazima namukose iwe ng'oyambeire otyo bya open anti ze ndi wange omwami wange alina okubona ku mubiri aye buti w'omwetooki ze tibidi ebya musaada wo nze ebyo tibyendidire ku byakunkwana ebintu ebyo tibyenda anti leke vaalanga bulungi ng'oyidde wange kale ebyo tubireke ekibeeyo ekindesi ki tiddi oba onaanamba kyolina buzibu ti buzibwaye Kamagu brother wange ngampololo diiru tina lukwaye diiru kumuteerawo yakumuteerawo Mbabazi mukase kakozi olimba Mbabazi mukase kakozi abe mukazi woife buti wacha kikulese wange ndiyo mpe kumagezi engeri jena tandika mu omukazi amagezi agaki angejena tandika mutuukirira ku diiru ki okumukuba ebigambo okumuperereza butoyo Kamagu muganda watwalawo omuntu omwana w'abeene ekitegeeza Kamagu ti musaada omulingira ti musaada wa iwe omubona mu mukazi omubona nga omukazi obuze omulowooza olw'okuba sexy enti musaada biki ki ekiraga obusaada bwo buti nnenda okukobera ebigambo bino Mbabazi awo yabuuka woyira eyo levo yagivaako okitegeera bulungi kati ali ku levo ki Mbabazi levo yeere bw'obanga wali onalirire levo yawaneeno Mbabazi yabuukawo namufunira omusaada ow'obuvunaanyizibwa omusaada omugeiga omusaada omunirivu atukula ati wamufunira omusaada omugeiga iwe omusaada nga buli kyolingako tiki toyira mu kuwaya Kamagu nga omugaitaganya n'Mbabazi ompulira ababiri tibagemagana bakontana Kamagu asana buno bwalawala bwakyalo buno obusiwuufu obuli awo uboneko oti busowera bwasana sooka olindeko iwe obonanga Kamagu ti musaada tasobola kwenda kumukaza mulungi nga Mbabazi anoni abandi abanoonezeewa Mbabazi amwesoniwe tolina nsijja owulira ndala nga ffenna gye tugoberera mu byenzikiriza biki naye nga yalumba endala egikuba nga tewalina nsonga ensaawo weeri no ate ensi kyeki yensi gwe bogezaako okuzeerera eba ekulemye magi kino tukikolera baana baffe please I just want you to understand simanyi wakyakutidde mutwe nti okimanyi bali abana tebakumanyi nti gwe taata waabwe Maggie, please simanyi okimanyi nti oliko omanyi nga taata waabwe all the blame is going to be on me kikyogezaako kati okundagawa kikyogezaako okuntegeeza ye look nakugamba abaana abo si mayinja bakula enso egenda obudde obugenda tebudda this is what I'm trying to tell you ontegedde
ekintu kigenda kubeera kyangu singa otambulira ku procedure yange ogenda okulaba buli kimu nga kiri at peace. Please just do as I instruct you. Nkwegayiridde ontegeera. What did you think twice? Goodness. Kyetugenda okukola kimanyi ogenda kuva wa odde waka okyegedde. I just want you to act innocent. Kwegamba njagala enso gibuzeebuze yonna oli kamutande ye yaba aleeta olugambo okyegedde. Then wamala okubyogera bwati nga wulira spark kaaba n'okuzirika ozirike weekola ebintu awolage nti onyoleddwa nnyo bbaawo okyegedde. Naye at the moment beera innocent. Tolina kyomanyi ku kyagenze maaso, tolina kyomanyi kyonna nkwegayiridde ontegedde. Magijjukira. How do you expect me to act? As if nothing has happened. Please, The man is dead. Yeah, naye owulira kye njogera oba tokiwulira? Yeah. Jjukira, wentadde omukono bwenti otaddewo ogugwo. Wentadde olugalo otaddewo olulu. Kakibe kigere nti ntaddewo ekyange n'ekikyo kibaddewo. But we did consent about this. Maggie, please. Maggie. It was your idea then not have done a chit no chimaliriza. Musina chemanyi. Tekyali all about consulting. Kubange n'ensonga y'abaana. Ontegedde? Oyagala kunziza mu nsonga ziri. Ti abaana ba mugenzi. Ento kimanyi kwange. Kati kyogamba embuzi ekyaliko. Okikakasa? Ayagala nkikakasa nti. Anti kati tugijjeko. Mwenani oba? Nze naawe. Kina mubuze? Yange nkyajagalako. Ate okyajagaza ki? Kyogamba toli mukulu tokuze. Kati woba omukulu kitegeeza olina gijjako. Kyogamba buli omu agenda ofumbira kyogamba bafanazo. Era olufumbirwa nga bagijjako. Ffe batugamba no sex before marriage. No sex before marriage byebiki? Kyekyo kyennyini tewasoma. Kati nkuwasizza tugijjeko. Ompasizza? Twagenzeeko mu kyaki ne twewasa. Tokimanyi nti abantu bewasizza mu kyaki? Ate olowooza buli kimu kyetaaga kyaki kati n'ebyaffe tubitwale mu kyaki. Mu kyaki tujja gendayo oluvannyuma. Tusobola tukole kintu kivuye. Tekijja kusoboka. Tuzuuba olulala. Nta naawe nkalubiza ebintu. Obadde onsuubira kukola ki? Made manye ogenda kujja tugijjeko oddeyo osome nga okomawo wano nga osomawo okomawo wano ne kati ate naawe okalubya ebintu. Bw'oba obadde olowooza? Nambi. Ebintu byangu nnyo tobitya. Tobitya. Nze bangamba biruma. Tebiruma. Bangamba biruma. Tebiruma. Eze wajja kumwesonyiwa afu omukazi tumwenda atya nnyo atyame waka. Nendo mpulirize bulungi. Mbabazi twamufunira omusaada. Omusaada w'ebirooto bye. Maama omusaada omugeiga. Wamufunira omusaada omugeiga? Omusaada omugeiga. Omusaada alina ssente empyaka n'enkaire. Ye kikyazira. Maama bw'otuuka ewa amaka manene gati. Oyidi alinga asula mu lubiri. Musaada wawufunanizibwa aboneka bulungi alina ssente kwegamba buli kimu omulinga kuwaikiriza oti Mukama yatonda. Ole nayiririra kabaka wa Buganda. Memba bazo byadda bisobola ono yamanira mu kyalo kujja okulima. Nga lwaki tabisobola? Awe naze mba bazimbu bonna yemanira kulima. Kulima mbagomba. Embaga ekozeeku neetegeera ekituufu ekyokola. Era bukyoyo nga bwe yava mu kyalo. Nga bwayidi bulungi experience ye y'omu kyalo. Bw'anaatuuka eri maama gyabo kimumbeeda. Kina mumbeeda. Oyidi namweta atya? Queen. Awo ali ni level gy'aliko. Kuba olwo omusaada mugeiga. Asiba mu makooti, masuuti. Kwegamba abawo buli wamu abanga bankoba oluyalwe bidula motoka ndereere. Maama alina emotoka kuva ku kakole. Kakasa. Alambula mbulambule. Bushabucha yakoba ati lero njatyama mu kikere. Lero njavuga Pijot. Wangi. Lero njavuga Kasowera. Lero njavuga Namunswala. Maama ebika by'emotoka ebiryere. Era banamba bazitidi ekiraba okumpa. Omusaada alina Pijot. Alina kikere. Namunsala.
Banaye. Ate nga n'ebindi kwoteire. Ng'omugeiga. Omusaadde alina ssente okubira embabazi yagwirira mu bintu. Ayi sooka olinde. Kyagala okunkakasa. Kolanga bwe nkugambye va wano ddeeri gwe beera innocent. Oli ajja aleeta olugambo then otandika okureactinga. Omuntu teyeefiira ekyo okimanyi omuntu teyeefiira. Kikyotegeeza naawe. Teyeefiira. Kikyotegeeza mu ekyo. Teyeefiira ng'agenda kola ati. Yebyo byononooza basimanyi teyeefiira biki waali. Ng'omuzimu wali olabye n'ogumu n'ogusanga mu kkubo nti gugwo gutambula. Oli yafudde dda bamuziisa mu omuzimu ne gutambula mpaayo omugo wali olabye. Oli kuhiyase. Va mu ebyo, va mu eyo nonsense. Ontegedde please. Njagala okolenga bwe nkugambye please I beg of you Maggie. Lwaki ate okyantunulira bw'otyo nga kyenkunnyonnyola ondaga nti okitegedde? Lwaki okyatunula bw'otyo? Maggie, I'm talking to you. Ebizibikiriza. Njagala kuwulira mu ggwe ensonga ogitegedde. Please look at me. Otegedde ensonga gye nkunnyonnyola. Nkitegedde lwakuba kyenjogerako tokitegedde. Lwaki okyatunula bw'otyo ate oba ogitegedde? Lwaki okyatunula bw'otyo? Osibye emitaafu bwe nnaku. Ngitegedde. Maggie, lwaki okyatunula bw'otyo? You think it is easy? Ogenda sigala wano nze ngenda okugenda eri mu bantu. Buli omu ntunuulidde nze. Any slight mistake. Nze ogenda okupointingako art. Maggie. Omusajja oyo aliwa? Wamuse. Akyaliko ku nsenyi. Taliko. Ani yaleeta pulaani ye? It was you that obinyingizaamu yali gwe. Pulaani emugyawo. Ani yagireeta? Igwe. Olowooza pulaani ziweddewo? Oba nyini kuleeta pulaani avuddewo? Omumu ogwo. Oyo Mbabazi anaasobola mutawuni oyo? Anaasobola oyo omusaadda? Nga lwaki tasobola? Mbabazi asobola kyalo. Ani akulimbye? Asobola kyalo asigale wano mu bakasekakozi be Kamagu. Kamagu ate Kamagu nini ali nalwedde omukwera buli kimu. Ate mu basaadda b'owaya Kamagu mutoolemu. Kuba Kamagu niisekakozi endawulo eriwa. Omuntu ndi mutoola mu muliro kabiri ate wena. Kamagu alina amagezi ge. Kamagu alina amaani ge. Kamagu musaadda. Yena ali awo avaala obukofiira ebintu bireebeeta biti. Wakobanga oti bitu byambiidi biki. Yena yavaala obupale abawo omugubugubu kugamba azira fulani azira kyeyongerako ng'okoba otyo mulukomenningira omwana wabeere nayigaga nkukobe atwala ere ani gwe olukubaati ebintu birengeta oti byambiidi era birengeta yo tomubona nga genda onkuule ku waya ozira kyonkoba ojja kunkuula ku waya zena wadinkwire kuyira ate nenda okakasa ebigambo bino Mbabazi talifumbirwa Kamagu era nzira kyenja kuyamba kugaitaganya Kamagu ni Mbabazi wa musaada wa mukibuga ekyo nenda okitegeere kati zena mark my words. Mbabazi alijja kuba mukazi waife. Tulijja kumutwala ngezya kye mukozi. Kodiru ki? Nze ndi kukobera. Wabonanga n'amagezi gakubuze wasala weide wanze omugezi nayigaga. Era nze ategeera ino ku kyalo kuno. Nkufundira amagezi obone ngeri gy'osobola okufuna Mbabazi. Kuti nenda okakasa ebigambo bino. Namukose kodi ngati ninze nayigaga. Aye Mbabazi wa musaada wa mukibuga. Ezira Kamagu yatwala Mbabazi ekyo kitegeera okuva n'olwaleero kodi ngati ninze zena ndikobera Mbabazi alina kuba mu maka gaife weshibati nekyo ezaje mujja mutwala ezaje mujja mutwala kubanga nawe okuyida nombe ndidde kukema kungayo omukwano gwange oli awo tuyida kubona kale tuyida kubona abazi nga tomaniye muganda wange Mbabazi wa mukibuga ate nze ndi kukakasa tujja kwawukana bw'obanga otwala Mbabazi tujja kwawukana Tebiru. Bangamba biruma. Tebiruma. Tebinome. Tebiruma. Tebigena kuno. Tebiruma. Nene.